plan eno nagambye katujibale kuva ku bantu ba myaka 45 okudda wansi mbadde nagambye 35 ne tugenda kwana kale katugambe kwa 45 okudda wansi nti bakyali nayo akadde abantu abali wansi w'emyaka 45 okulungamya okutambuza ensonga eno tekigenda kuba kya dakiika eyo wabula nga plani mpanvu jo nga bwe nasomesezza oba nga bwe nakwanjulidde nti tugenda kuzimba tulina kuzimba kye tuyita economic base eyo ne tugibalanga ena okubanga tusooka tuzimba amakolero agaffe ne tukontrolinga business zaffe muffe mwennyini ne tugenda ku level ey'okubiri ne tukontrolinga ebyobufuzi ebya politics ebyo bibeere nga bitambulira ku mulamwa ogwaffe gwe twetaaga ne tuva ku level ey'okubiri ne tuzimba flow ey'okusatu gye nagambye tulina okubanga tukontrolinga oba tufuga police ne court system kubanga tuba tulina ssente ezivaamu n'omusolo ogubasasula abo abalamuzi abapoliisi banabyafuzi omusolo n'omusala gwe bafuna nga guva mu ffe abasoso zimba base esooka evaamu industries egaba emirimu evaayo nebanga yekola welfare ey'abantu kubanga tulina economic base then ne tugendera ddala ku level ey'okubanga tukontrolinga media base eyo oba level eyo nga bwe twasomye eyakateekako TV nga jjo tewabaddeko ku programu yaffe yajjo eya economic plan eno tuli ku part 2 nteesa ojjeko TV yo nonye walala tojjako nonye walala kale wosobola ogenda olabe kubanga oba jjo wasigadde togenda kutegeera wawe twavudde era ojja kuva eyo tandika ogamba omusajja muguwa ddala oyo nga we muyita abalabi ba TV Africa naddala abalabi ba Perception omukulu omu yankubira wano n'agamba munange programu wetuuka eno nga bangamba jangu olabe mugwi w'eddalu munnoowo nti atandise kati awo saagala naawe otuuka ogambe kuliko omusajja mugwi w'eddalu asomesa abadde ku economic plan nga tosobola gitegeera tosobola kuba ne definition zaffe zonna zetwawadde jjo n'okunnyonnyola jjo tewakutegedde kati nteesa mulangira Kiseko yatugaana ogamba okusaba we are not slaves kati obuddu obwo twagala kubujjawo that mentality nteesa TV yo woba tewabaddeko jjo don't follow this program togoberera programu eno kati woba tewabaddeko jjo osooka ofune eya jjo woba ogenda gigoberera ey'olwaleero olina making sure ofune eya jjo olyoka otegere programu eyo omanyi kane kino nkibagambe waliwo ekintu kye bayita waliwo company ezimonitoringa ne zikola kye bayita rating okuratinga okupima omuntu omuteeka ku level okusinziira ku ezo company ezigaba obulango ezigaba nagamba kivula programu yaffe eno tugenda lumu abayagala okulangiramu ogendera ku condition zange neza programu eno neza abalabi ba TV sizizo tetweguya kuba mu Africa byonna tubirina katuli ku TV Africa we don't beg we are not beggars omuntu gwendiringa naye yoyo asobola okutunga engoye ezaffe nga jjajja Kalanda Lugo emunyonyo nagamba kati mulangira Kisekwa
nteesa oyambale engoye ezive wange nange onjogereko nga Uzuri agamba Grandabot nze nja okukoleza esaati nga ziriko n'amanya ga Africa nga ziriko design oba t-shirt oba ki oba kooti nenga zikoleddwa wano nze njango zikuwa muganda wange ozambale okulaga abantu ntutubisobola nga bw'otunulira inzo tunulira t-shirt n'ogamba this is nonsi y'abazungu sebo eno ekoleddwa wano eyaffe ne design eriko ne material nga waffe ne pamba nga avudde wano so kati gwe agenda okuvaayo gwe mu program eno program si ya kwegayirira si ya buddu TV Africa tekaka muntu yenna nti jangu olabe TV Africa oba kubanga gwe ogendako nga onoonya information gy'obadde weetaaga kuggwe nga omuddugavu togenda kusanga billboard ebyo bipande bijjudde mu kibuga nga bitaddeko Grandabot oba bitaddeko Dr. Kihuranko oba bitaddeko Mulangira Tse oba bitaddeko Balindo oba bitaddeko Kabuuka oba bitaddeko Kolothi oba byonna nti balanga nti we don't want to capture your attention kubanga okyali mu mbeera ya buddu gwe ava mu mbeera y'obuddu yeevumbula he does a revolution n'ayita mu TV zonna ng'agenda n'agamba kati wano wentuuse kati abo abareetinga bavaayo byebyo by'owulira ku zi rediyo bwe tunakusanga ng'owuliriza rediyo eno oba bagamba tunakusanga ng'olaba TV eno ojja kwewangulira ekirabo kya bukadde 5 oba obukadde bya miliyoni 2 oba emitwalo ameka they are falsifying bakaka abantu okwagala content yaabwe bakukaka togiwuliriza lwakyeyagalire ogiwuliriza lwakuba tolina ssente ekukuuma mu buddu obw'okuyaayaana that it has become a boss omulambo gw'ekikere so called boss wano gwe tuyita nti ye mukamaawo kati we batandise okontrolinga okukaka lwakuba tebavuddeyo kusomesa mbeera ekulaga nti tugenda kubeera tutya nga tetukakibwa kubeera ku rediyo eyo ku TV eyo kubeera ku ki lwampaka lwakuba nti twagala ssente wano woba olina ekisinga obukulu oba oyagala kuvumbula kuzuula na birala nakwemanya kyova olaba bateekawo ebyo bwe tunakusanga ng'owuliriza rediyo eno ekibbo kya rediyo eno kigenda kujja nga kirimu biki ojja kuba muwanguzi mwenna mu katale ne mukaka osanga banaayita wano ne mugula amanda listening to garbage nga olinda kye tuyita cheap rewards kye nakusomesa wano nga twogera ku social amnesia so called social media gwe mubeerako oyo you want emotional rewards eziriawo cheap banange bansa naye ne balyoka bakolera olaba bino ebirango bye bayita ebya supermanya ki super 3 ne bakuteerako omusajja omukulu nawangula miliyoni 5 nengira bwenti kati nze nonkolera akalango nga botaddeko okuliko omuwanguzi wa myaka 6 nga kali mu zaala kitegeeza nze ngoberera akalanga ako kitegeeza obulamu bwange bwonna bugenda benefitinga muki mu bintu byanteebereza zaala ne luli sirina strategy. How foolish can I be like that in Super 3 and all that garbage and nonsense? Mukamanyako tinasindike namba 3 weba malo sindika nendyo kanvayo nempangula oli mu myaka 5 nkaaga ndi nawo osobola okyusa obulamu bwo ng'osindise namba ekitegeeza obulamu bwo up to 50 tebu making a sense. It has been a stupid life. It's a refugee existence gy'obaddemu. Nze nga nange nvaayo stupidity nga nsindika bateekawo ebintu ebyo after agreements
nezi government ezibaamu muteekewo bi promotion ebiyita ku masimu tubasale omusolo mungi bo beeyongeze bagende mu miliyoni 3 abali eri bayongere okugula ebidestabilizing n'okwenywereza mu buyinza bongere okubeera nga they become more fatter. You will grow more thinner. Lwakuba onoonya success n'owulira you have never even come out bantu mwe abaddugavu tovanga nayo kugamba okay promotion gye babadde bataddewo tusindike nga airtime n'ennamba zino bye bayita super 3 oba ebirala ebyo byonna byemu all that garbage gwe babayisaako abo baba telecommunication garbage oyo ne musindika teweebuuzanga abawangudde bali bameka ne bannayuganda abali ku mukutu gw'essimu eyo bali bameka bwe babanga bakulaze abawanguzi abo be mulaba ku television ezo ze mubeerako television non television they are televisions bwe mubibeerako okwo tobala n'akalaba abawanguzi bameka amazima nkutegeeza nga njogera mu linnya ly'abajjajjange bakatonda baffe Abafirika ne Supreme God omufirika Nyamuhanga Katonda Rubanga nkulunkulu nkosi y'amakosi Viduni Obachula Kepura Pata Ra Amoni Ra nga njogera tolira bayoba wanguzi basukka mu bibiri n'okuweza abawanguzi 4 gwabeerako kuba 5 ojja kuba wa mukisa okubalaba eyo kampuni we bebayambye ebabbyemu sente okubabalaga bajja kulaga omuwanguzi we wiki eno omuwanguzi we wiki eri bagambe promotion egenda kumala emyezi 3 katubalire let's reduce nga tugambe kale buli mwezi wiki 4 ekitegeeza buli mwezi wiki 4 mu myezi 3 baba abawanguzi bameka kuba emyezi 3 tuba tulwadde wiki 4 buli mwezi ziba wiki meka 12 ekitegeeza bagenda kulaga abawanguzi 12 kati katube sinsiya kale katube sinsiya katugezeeko okisiiga akazigo bonna kuba mulimu nawangudde miliyoni 3 nawangudde meka nawangudde kati bonna katubawe a rough figure katubawe nti bonna babadde bawangula miliyoni meka miliyoni 5 katugambe bonna bawangudde miliyoni 5 ze miliyoni meka ezo okumala emyezi 3 miliyoni 6 katugambe ze bawangudde miliyoni 6 mu myezi 3 katugamba bali ku mukutu gw'essimu eyo of which ezo tubawadde nyingi just ngambi katugezese endowooza kati abali ku mukutu gwa line eyo y'essimu nti bali bameka nti Uganda webe ino obukaddaana kati obukadde 2 bali ku line eyo katubabale Museveni wano yali ayogera mu State House President Museveni yagamba miliyoni oba 23 something like that natugambe motoka ziri emitwalo oba 6 mwemeka abayine motoka wano kati wetubala katugamba bali ku line ye omanyi lwaki nji besingako nti abasinga je mwali mumanyi nkubira ku gundi yange eyo kati kale no ne miliyoni ya gasa kati tetugabala katubale nti kuliko miliyoni 10 abantu miliyoni 10 ng'omuntu ku miliyoni 10 katuzigamba 2 katugambe 10 zisindika miliyoni 10 buli lunaku we basindika message nesalwako siringi 10 miliyoni 10 we basindika message eyo super manya bichebye byokufera abantu nga buli omu asindise ku miliyoni 10 buli omu asindise message bagisazeeko siringi 10 ezo ziba sente meka baba bakoze obukadde 10 nga ne airtime omuguze ku sente zo ezo neza airtime bazitutte nga ne government kisazeeko omusolo nazo kizitutte okwapplying ogira ebintu bwe bityo ovuddemu miliyoni ogusimu gu company ogwo gubbye miliyoni 10 ku bantu aba basindise message lumu we basindika message 2 olunaku ebatebbye miliyoni 2 kati emyezi je tubaze 3 jibale enaku 9
kati enaku katukolera figure tugambe kale enaku 10 ne enaku 10 zulu teziwera mubamu omwezi gwa 3 mulumu n'ogwa 3 n'ogwa 3 mulumu ne guddako tetujja bala February katubale emyezi gino gye tulimu ezo ziba naku meka 92 92 days buli lunaku babbiye milioni 2 bakulaza abawanguzi nga bawangudde tubaze buli muwanguzi wa wiki bonna ne tubawa milioni 5 nga ba milioni 6 ze bawangudde ekitegeeza kampuni ene yessimu mu naku 3 ebekoze sente zegendo abawanguzi ebbe endala ezibye. Do you understand, black people? Do you read and copy? Chengambye wabatu wala program ya just genda walala bino tojja bisobola. You are not chosen. Toli mulonde kulaba program wenu. Ababeerako kababeereko. So kati waba abye munaku 10 ababye sente meka nga buli naku aba milioni 2 enaku 10 ababye obuwumbi 2 mama sente zaffe nga zibbibwa nyingi obuwumbi 2 munaku 2 ababye meka obuwumbi 4 munaku 3 ababye meka obuwumbi 6 gwego mwezi gumubba kati abba obuwumbi obugendera ddala mu 18 18 billions nezibibwa ziri enaku ez'ensunsuba ze tutaddemu kuba omwezi ogw'enaku 3 mulumu ne kuddako ogwa 3 ne kuddako omanye emyezi egyo bagibalira kuzina engalo ogwa waggulu guba n'enaku 3 mulumu ogwokka wansi ne guba na 3 January, February, March, April, May, June, July oguli kugumba lya waggulu ku fist kunako gwe gugenda n'enaku 3 mulumu yembale eyo abadugavu bwe bayiza kalenda on a fist. Okay, kati zize tugambye z'ensusube enaku 2 enaku 2 tugambye abakozi obukadde 4 ne tugamba kale bonna ababadde eveniro obukadde abawadde obukadde 6 ekitegeeza mu nnaku 89 ezo zonna sente abazibbye kati ez'ennaku 3 z'abazizza eri abantu nga nze onkolera akalango ngaako nga nzikiriza obbe sente z'Abannayuganda nze nkateeke mu programu ya perception okaleete ku TV Africa okupromotinga obufere kazooba ekyo tekisoboka. No, it can't happen. Tekisoboka kuba tetwajja wano kupromotinga mbeera za bubbi kunyigiriza abaddugavu, never at all. Ekyo tetusobola kikkiriza. It cannot. Kati beebo abanoonya obulangozezo radio ne TV z'owulira tunakusanga olaba TV eri television oli ku radio eyo tujja kuwa ekibbo nga kirimu ebirabo mwenna ne babakaka muwulirize programu ezo ne bateekamu ki obulango obungi obwezo kampuni ezibafera ezibba sente mu Bannayuganda. And secondly, zezo programu bamanyi n'okubasika eriyo ne babeera nga bagamba tulinamu ekibuuzo bw'okuba n'okola ki n'okiteeba kigenze ku milioni 3 kigenze ku milioni 4 kigenze ku ki paati eyo gye bateekamu ey'okuwangula sente ebeera sponsored ne programu eri agamba sindika sente bwe ziti ne ku ki message yo ku simu bw'ona amala ogira bwoti olyoka ogire nti be basponsorinze ye ne bagamba o presenter not a presenter stupidifier oba stupifier who makes you more stupid n'avaayo n'agamba programu tugenze mu kapati kafe akawangula sente nga kakuteekeddwamu kawagiddwa kampuni y'amasimu eno oba yaki bagamba sindika message bwoti ne bwoti wewangulire sente bweziti ne bweziti era ne wano be bataddemu sente zino. They are promoting thuggery. Stealers twabayita, he's a stealer, not even thieves.
n'olyoka bakubuuza ekibuuzo ekitaliyo kyekikukuba logic eri ewalala n'akikubuuza mu studio yennyini tamanyi answer paka olwe bamugamba ko katukoledde kati katukyuse obufeere obulala ne bakyusa ekibuuzo ekirala they formulate the answer ngabo ne bagira they have a brain machine genda onoonye what is a brain machine oginonye how does it function nonye brain machine tokkirizanga kusiriwazibwa muddugavu gwe eyo level nabagamba mu perception muino givaako go and look for a brain machine yo gye babeera bakulimbalimba olabe how does it function yani ateekamu answer does it have a brain anyway they must find it troublesome those ones who have taken responsibility as authority nkyogera nnyo ekyo so kati oluvaayo ki program ne bagira ne muwangula kati gwe lwakuba olabye omusajja ow'emyaka 6 ng'agamba awangudde ogamba omusajja ow'emyaka 6 takola ki talimba kuba baatugamba nti abakulu tebalimba ne weerabira kampuni eyo kulimba kusinga n'emyaka kati yo ekubyemu ebaddewo ebbanga lyonna nga efera ebba mu baddugavu n'ogamba tezirimba ezo kampuni zaaliwo kuva dda ezaaliwo mu biseera bye baakutunda ne mu buddu mu biseera bye baakukako kubatizaako aganya agatali gatuufu mu biseera byonna we babbye resources zonna ge gabaddewo still you prescribe in those companies newoteebuuza kampuni etandika ekyokuŋŋamba nti wensindika egenda kumpa ssente it's not a bank nga memorandum of understanding gye baatuuka anyway it can be a memorandum of understanding awo katukikkirize tebatuuka mu memorandum of overstanding uneducated, underestimated, underpaid, underlooked, underrated. So they reached the memorandum of maybe understanding katubalekere eyo ndowooza bajjanga ba communication company nga service gye baleeta wa service providers okubanga ba providing ki communication empuliziganya mu bannayuganda they never came as financial distributors oba abantu abagenda okutegerera ebyensimbi nagamba ebyo bikampuni ebyo byazi mobile money and all that garbage we bagamba tugaddewo kubanga zina kye tuyita AAA rating kampuni weba ina AAA rating werangirira bankruptcy tewabaayo omuntu yenna gwe bakompensatinga kati nemanya nti mwena mutaddeyo sente mukoze eki negamba muguze bando tebawadde nejaminga network kyovula bababbawe batyo n'ogula bando network teriiko nga zikulaze ze expiring ku ssaawa eri bwe ssaawa eri wetuuka network ngera tekyaliko ezo ziba zigenze toyina weweebuuza toyina gwobanja that's how they steal you they have not provided the service nenga sente zo bazibbye okitegeera so after that period of time webalangirira kati bankruptcy kubanga balina kye tuyita nkugambye AAA rating omuntu alina AAA rating bwaziba nazo wagamba uya bankrupt mwena abakozi n'omusaala ne contract you are not compensated ebiseera ebimu bagamba tuli basasula nga tufunye jukira tebalinawo kizimbe kyonna wano bapangisa bupangisa naawe abapangisa bagamba uya bankrupt ogamba we balifuna balinsasula lanjo ya gosigako wasadolini nechi nawe yabasigira te bagamba bugambi ya bankrupt nemusigaze ekizimbe nga mukirabako kala yeyo telecommunication company yajja mu ndagano kuleta communication evuddewo babbye sente za mweza bando ne mobile money ze mutaddeyo we bazisiba ne bagamba bankrupt muba muweddeyo you can't go anywhere teri agenda kuba oli wabagigula agamba they are called CDOs awabagula CDOs collateral destructive oba damaged organs oba objectives wabazigula azitwala nazinsualinga insurance pattern kati ogenda kwesanga nga sente zo za mobile ziri insured emirundi nga 10 kati oli walangira bankruptcy osigala ohanginga mu banga nkitegedde bebe bakiriza nicho baba bakolera akalango k'omuntu omukulu kuba batukuzanga tugamba nti omukulu talimba waliwo abanyolo kye bayogeranga nga batekamu ekigambo nti tapama magumba mukulu apama magumba nga bebuza ebintu ng'ebyo so bw'otunulira bakolera akalango akakusikiriza
ye lwaki batagetinga ako ne batagetinga bwe baleeta omukulu abakadde mulina sente mujjana nteerako ka airtime kansindike nze ngonkolera akalango omukadde agamba yawangudde nti asanyuse kati obulamu bwe buteredde manyira ddala he wasted his years yajonoona teyandibaddemu ebyo ebintu bya zaala ebyokuteebereza oli ku perception kati abo abaagala obulango obwo be babakaka mulabe kyovolaba we have no tetulina muntu yenna gwe tugamba nti tubisanya naye abaddeeyo okujja I've come this way kuba waliwo embeera ezimu zetuwulira eyo we don't tetukugira mutimbe no billboard zamwe mukole ekineeri we don't create social amnesia ekyo ino kimanya what we do tuli ku mulimo ogwatujja muna baana z'abamaama baffe ne tuvaayo mu kujja okubanga tutuusa obubaka buno atawulirako obubaka n'obudoojinga ojja kufuna spiritual kibooko ojja kukkiriza kyenkugambye gwe ali ku TV ali mu kulaba oli mulonde okubanga olaba kubanga ekkubo erigenda mu ggulu tini nnyo nakibagamba bakibasomesa temukitegeera nti ekkubo erigenda mu ggulu nti libafunda osooka na kubuuka eno teririko na kapande kali awo ekkubo erigenda mu Geyeena libagazi nnyo bateekako akapande Miracle Valley Cathedral Liberty Worship Center Lugala bateekako ne bakulagira libagazi nga linyirira bye batugamba erigenda mu Geyeena mugakutte nnyo ge makuba gabatwala mu banka banka bagisigali n'akapande n'olabirawo ekkubo erikutwala mu Geyeena akitegeera n'okwata Uganda you bury yourself kyovola bw'okiyita ku bizimbe bingi biriko for sale byakutunda edda Kayibanda agamba nga for sale kutunda banka zibitwala because mwayingira banking system nga temugitegedde temwamanya na ndagaano ze baagira nazo okitegedde awo mugenzeeyo makubo magazi naye gwe genda mweri mu bibbo by'abaana waliwo ekkubo eggazi ng'otwala mu bibbo ebyaffe bye tweterekeramu eri ensawo y'omu Lubaale gye yatugamba nga tereka ebiseera ebisinga bagamba ebiseera ebisinga yabanga n'olusina ddiba lya nsomba byuma omwo sente mwezigenda n'ensaka wali eri ku nsonda ekkubo teriba ggazi nnyo lye lyaffe abagenda mu biggwa ewakka obuyinza obwaffe tewabaawo kapande ku kiggwa ekituufu era bintu biba byakubuuza baŋŋamba omusajja akwasaganya oba omukyala akwasaganya ensonga eno baŋŋamba abagi ojja obuuza dibafunda kuba batini kyovola abalaba TV eno oba bangi batya nze manyi be batini kuba abafirika bonna tebalaba mulimu abalaba naye ng'eriiso lyabwe eryokusatu terinaggulwa kye tuyita third eye, the eye of providence. Kyova olaba baba genze mu bintu ng'ebyo ne babakubiramu. Saabalala they are trying okubakaka ekyabwe. Kino si kyakukaka, kino kyaffe baddugavu. Ye lwaki seyagalirako mu philosophy eno? There is no such a thing as a nation. Tewaliwo kintu kyonna as nations ng'amawanga agagali awo gemulaba Uganda, what? States and societies exist as collective community realities which stand on a higher level than personality and turn into part of themselves.
tusomesa economic plan yaffe Grand Abbot eri twamaze dde okusomayo tulabyeyo but ekyo kyembadde nkunyonyola that is the setting ekwasaganyiza abantu wano Bannayuganda mukkiriza mutya oguyindi ne guveeri ne gujja nga gulese nti takula jada oba loto nga gugenda gabiramu ebirabo nga nkaaga oba ebirabo nga bya bukadde 8 bukadde 8 gwe bagamba awangudde temumumala bukadde 8 ne abaguze bujjadda obwo buloto obwo bwe mutakula takula wangule omulimu bu TV omulimu buki olono ne bu TV buba buvudde ewaabwe mu bayindi oba weewalala ku marketing biri okujjawo ebyammwe mumanye nti bino bye bikola ate nga kagenda kufa bwe kafa mu wiki nga 3-4 bagamba spare alina kuva India olina ogenda na kuduuka lya muyindi ogule spare ka TV ke bakuwadde ngolozo wangudde ogenda otuukayo spare nga bikaseera akafa ogenda okulaba nga ke wandiguze $200 spare gogenzo oteekamu n'amasanyalaze ge kanywedde kanywa nnyo kakola ki kubanga kanywa nnyo amasanyalaze kubanga bagula emigabo mu masanyalaze gwe totobala bintu ebyo otakule obupapula ajje ng'asasudde gwe bayita minisita akkiriza ba investor bajje wano amuwadde akawumbi kamu azze wano tutakudde obupapula buvuddemu obuwumbi 6 agabyeko akawumbi kawadde oli kati atigaza 5 agabyeko ebirabo bya bukadde 7 asigaza obuwumbi bumeka 5 n'obukadde 2 abubbye mu Bannayuganda lwakuba ataddewo ekintu ne babayita abo ne bajjano nga ba investor in stupidity and force when the African works omufirika bw'anaazuukuka gwe ne weemanya you realize tandika okukozesa obwongo obwo nga bwe bulina okuba bino byonna ebyokutusimba ettoomi in this economical warfare tugenda kuba tubi outgrowings kyenkubuzizza bw'obala abawanguza bwe bagambye ebyo byewesindika ebyo ku ssimu bali bameka tugenzo babala bali 12 babawadde sente meka Bannayuganda bameka abasindise sente meka ze babye mu ekonomeyo nga kikampuni tekyazimbawo wano wadde ekintu ntika bagenze tukutaseti yaabwe tujiwambye bapangisa bupangisa babagenda n'omupangisa landlord naye bamunyaga ne kiddayo they just come with the name we baleeta erinnya ne bajja ne babba nga muliawo mutunula mulioko you be manipulated muliawo mutunula muwoza twatwala abaana ku ssomero they can't think right you took them to prison tulina okusooka okweteekako obuvunaanyizibwa kuffe tufune obuvunaanyizibwa ku bulamu bwaffe ku mubiri gyaffe n'okwetegeera because bwe tumala obufuna tugenda kufuna obuvunaanyizibwa ku balala bannaffe personal responsibility leads to collective responsibility black people the individual is the refined reflection of themselves within the collective okay the individual is the refined reflection of themselves within the collective nezulu ne philosophy wo no kola kino ekisinga enewe obubaka mbutuusa nga bwe mba mbufunye ku nsonga eyo naye abantu babitegeera njukidde mumanyi oli akola show yaffe ya reggae Rasta Korothi waliwo Mulangira Kisekwa ali alina kyanyonyola nagamba manyi Mulangira Kisekwa buli janyonyola naye nalemu mutegeera naye leero mutegeredde ddala ne mugamba nedda tewali ready wali olya bubi wali olowooza bubi ng'olina mentality eryeri paka b'osinkinze mu mbeera eno why statement zange nzikoze bulungi ne mbagamba there is no such
things as nations, states, and societies existing as collective common realities which stand on a higher level than personality and turn it into part of themselves. Follow, because there is what we call personal responsibility, because personal responsibility leads to collective responsibility. Tusoka kwezimba personally, then become collectively, because the individual is the refined reflection of themselves within the collective. Why? Because collective leadership effectiveness drives what? What does it drive? Drives business performance. Are we okay? Ate nyinza n'okufuuka dictator esawa n'enzirya ez'abalala. Sobola ofuuka dictator n'enzirya kabuka n'atalinyako wano ne maaso ku lutimbe kubanga kati mpulirira ddala tuli munda. Jona kusomesezaawo ne tukoma ku nsonga ezibaddewo ku economic warfare. Ne mugamba there is spiritual freedom, economic freedom and physical freedom. Kati njagala kulambulula ate ncha tugenda kuba mu African spirituality. Ate lero okutano tulina yesaawa emu. Plan ebere ya kumande ogimalirayo ddala ku kazoba kuba ndaba nsigaze eddakiika ziringanga mbale naye tujja kwogera mpola nga n'essimu nazo nja zita amazima. If we come back here, nagambye emyaka gye tubadde tudiscussingamu naye kati ntuse nendabanga sigenda kusumulula message eyo endala kubanga yeetaaga essaawa nga 2 ate tulina eddakiika nga 10 okubanga programu eno oba eggwa oba endala. Kati pulaani eno ndoza nteesa kanjiteeka abwe mabbali kuba tujja gidiscussinga mu biseera ebituufu ebyayo simu zino eddakiika entini bwe ziti. Bafirika mmwe njagala mbabuuzeyo ekibuuzo kimu. Tunulira akulya okumpi awo mubuuze ekibuuzo kino. Ask them right. Babuuze ekibuuzo akulya awo okumpi. Omanyi nagambako statement emu Führer gye yakola mu Reichstag. Nagamba what lack to leaders that people don't think. Mukisa ki eri abakulembeze kuba abantu tebalowooza. Mukisa ki eri abakulembeze kuba abantu tebalowooza. Mukisa ki eri ba manipulators, these economic vampires kubanga abantu tebalowooza. Question nkugambye buuza omuntu akulya okumpi awo. Question if it's a friend oba mukyala wo, your wife oba sister wo oba brother wo oba taata wo oba maama wo. Mubuuze what is oil? Mugambe oil kyeki? Amafuta kyeki? Amafuta kyeki? Gamubuze general nago ge babagamba kamuteekeko amafuta bamwiwaka amafuta ag'omukisa gamunyonyonyonyonyo those. Mubuze what is oil? Ne babita anointing oil. Oil neki newa. Mubuze what is oil? Amafuta kyeki? Tagenda kugamba answer kuba takimanyi. Did you ever think or question yourself why oil is more important? Lwaki amafuta gali important? Genda bakusiigeko amafuta omusumba. Banange mugula amafuta mbere nago munju. Uganda yavumbudde amafuta kati tugenda kuba bagagga. America etegeddeyo waliyo amafuta egenze tandikayo ntalo. Why oil is more important? You don't know this, black people. Tochimanyi. Era muli awo mukwebuuza. You don't know. Why? Because it is
lwaki kya mugaso nnyo kubanga amafuta gano gatransportinga gasaabaza the most expensive commodities to white people. Ekyo tokimanyi. Oil transports the most expensive commodities to white people, to your oppressors. Sente zo bakutekeko amafuta bakubatize erinnya lyo lifuuke ly'abazungu. They have gained more people. Abali muzunguzungu disease kitegeeza they can manipulate you. Webajja nga igwe Sam nga igwe John bango communicating naawe. Okitegeera. Ne bakutekako amafuta. You get your funds. Sente zo zonna mbwowaayo kimu kya 10. It goes to the fat white useless man in Vatican. Ezo ne zigenda. It goes to the Americans because the pastors bagala gula masuti gava mu America, bagala gula jazz drums eziva mu America, bagala gula ebyo byonna, all those things. They want to make a wardrobe erimu mu bazungu in a Eurocentric manner. The money goes to them. Choba bakwita bakutekeko amafuta ofuna omukisa ogule ebive waabwe. You have failed to set yours. What does it transport again? It transports slaves. Abaddu bone bafunamu spiritual slaves, economic slaves, physical and mentally perturbed slaves, all those byonna ne bagenda era n'abaddu babatwala in such a manner. It transports gold. Amafuta ga transportinga zaabu ne diamond ne feza silver ebikomo. Amafuta ga transportinga ensigo ze bakujjamu obuwago, pancreases. Yet a few of these are bought, and a few of the people buy this. Abantu batini nnyo abagula zaabu, abagula diamond ensigo, abagula abaddu, abakola ki, batini they are the minority. Naye ate nga byebyo ebintu bye bagula bye bisinga okuba ebyebbeeyi, and okubituusa ewaabwe they have to have oil. That's why you are manipulated in the word oil. 0414698420 studio line. Yes. Studio line. Atenga program tuchaliko. Why? Zulu aina equation egamba. My equation egamba, you either stay in prison or business. TV Africa. Hello? Sebo gwani okubiddewa. Oli ku live TV Africa. Yogera tomala dakika zaffe, gwani okubiddewa. Sebo nange nsima, ani gwani erinnya ly'okubiddewa. Sebo abebo yogerere. Ekibuzo kyo tokibuuzizza. 0414698420 yesimu kwokuba 0414698420 0414698420 nya emunya nkaga mu mwenda kinana munya abiri kugenda okuyisa okuteesaako mu dakiika zino ezisigaddeyo. TV Africa wangi ate lwaki economic plan egenda kuba yakumande mflowinze mu side eno. Nedda muganda wange nene leero ndoza bye tudiscussinzeeko si bibi. Kituufu nnyo Ssentongo. Ashe. Oyo bamuyise Ssentongo emukono. Economic plan yeyo ebadde ino okwongerwako. Nkugambye engeri gye tuyidde essaawa emu era ebadde tejja kutambula bwetyo. TV Africa.
Esebo twogedde nani ono? Webale okwereeza nze Kyalimpa wano ekabojja mukinawa. Esebo mukulu Kyalimpa. Kakati muna abasajja otukozula tukulanga tukujja kusiza bibinyaabo. Kati gwebera ku program gye bayita perception. Option zonna we ziri ku mmeeza. Mulamu ne bannange bano betulina bo wano tugamba abasajja batukoze batwagaza batumala kubulikamu. Nkugambye the equation genina of revival, you either stay in prison or in business. Kati tugenda ku economic plan yeyo jo twagitandiseeko egenda kumaliriza ku Monday. Ashe mukulu Kyalimpa tubagala nnyo eyo naje musinzidde okuba 0414698420 nga bwenteekateeka okubanga kuba mukulu Kabuukajja ne Maaso ku Lutimbe TV Africa. Yebe kueleza mzee. Esebo webale kubeera ku gwani. Katumba Patrick ewakiteka sasa. Esebo mukulu Katumba. Mbera juzi message lero munange ya peti ngobiyambye nnyo. Na abaganda basubona bona bali myaka gyafe bagenze olweyo peti. Basindika bu message ku masimu mbumanya basindika message mazimba tugamba mbunera okuswa n'olukumi mu nsawo. Oswamu n'omukisa gw'akapapula. Tumanyi akola naye tujja bagamba kalafukisinye fomula ennyanga ey'okubagambiramu tujja bagamba bajja kita mpola mpola nesema Lubega wuno waneeno mukulu Lubega mundabire nnyo muganda wange omusomesa esebo mukulu Lubega muganda wange kwendi webale kuweereza musomesa abantu naye muganda wange economic plan eyo tugitwale mu maaso muzibu nnyo nnyo abantu babuulira n'abala batandise twegattanga koona babeerawo ne tulaba kirungi nnyo ekyo batandika tuli babiri leka tubeerawo nga 10-20 era ne buvindi essaawa yonna ngenda kujja tubunone taata ku mmeini esebo tewali buzibu bonna weebule muganda kankwerekereze ashe Dakiika 2 tufuneyo abasembayo ku 0414698420 tubeere nga tusimbula wano program eddako Maaso ku Lutimbe mukulu Kabuuka yatuuse dda ne bamuvista 0414698420 asembayo oba tugalirewo wano kyeka kyetaaga tugalirewo wano budde buweddeyo so n'olw'embeera eyo tujja kukomawo olunaku olwenkya tujja kuba ne Mulangira Kisekwa waliwo embeera eyatuuseewo teyeetaaga buli omu kugira naye nga ejja kutereezebwa era nga tujja kukomawo n'enkya era tujja kubaawo ze ntalo ze bagezaako okulwana to victimize us tezijja kusoboka tuli bantu balonde we are special people black people awo economic plan sabiti nene ku Lwokutaano tujja kwongerako kuba enkya ejja kuba ku spirituality so obadde ku TV Africa obadde ku perception ashe